Yes, cool PROJOURN media atema tuye omukulu Bobi Wine ngali wali ekiwatule oluvanyuma ate olw'okuyitira yoko asobole okubanga ayamba ku bantu abali eyo yabadde agezako obawa ate ebintu ebyenjawulo omwabadde engoye ate n'obuyambi mu mbeera eyo yavudde era nayogerako n'abantu bano ngagezako okubanyonnyola ekituufu ekigenda maaso mu ggwanga eria Uganda olw'ensonga nti yabagambye ebintu bino abantu abasinga naddala bayimbi bagaana okumwegattako abamu olw'ensonga nti balina omusimbi gwe bafuna mu gavumenti naye ne beerabira nti essaawa yonna guno omusimbi gwe bafuna gugenda kubaggwako olw'ebyo ate oba systems gavumenti zeba etadde mu nkola okubanga zinyigiriza buli omu oba oli munene otya oba oli mutono otya so mu mbeera eyo ye ng'ali saidizeyo akyakola charity ze kyaddaaki ate ne wali ekiwatule ku show ey'omukulu Bebe Cool we twalabidde omukulu Eddie Kenzo naye yabadde ku stage naye nga buli alinnya ku stage agezaako okuvuula Bobi Wine. Eddie Kenzo yayaniriza omukulu Alien Skin olwo ate ne beegatta wamu ne batandika okusojjerera ddala ekibiina ekya Nuupu kw'otadde n'omukulu Bobi Wine. Tukimanyi bino Bobi Wine ye tatera kubiddamu ensonga zino ye ya bano bonna bajja kirindi buli omu n'ayogera byayogedde olumaliriza ng'abeesonyiwe.